Ate tugenze mu katale ak'ekasubi kano kasangibwa ku nkingizi z'ekibuga Kampala era omukulembeze w'eggwanga bwe yali ayogerako eri eggwanga yategeeza nti abakolera mu butale basabiddwa okubanga basula mu butale omwo era n'ategeeza nti minisitule y'ebyobulamu egenda kuba ebagabira obutimba obw'ensiri naye abakolera mu katale ak'ekasubi balabika nga bandire mu kasulamu bakaaba ensiri. Ekiragiro kya President Museveni kuba obutale obutunda ebiva mu bulimi okusigala nga bakola era nga ababukoleramu basulayo ngemu ku nkola okulwanyisa COVID-19 kyandikaluba kubamu. Akatale ak'ekasubi akakazimbibwa tukatuuseemu leero ne tukizuula nti ensiri ssaako n'ebbula ly'amazzi byandiremesa abasuubuzi ng'amazzi ge gasinga okukozesebwa okunaaba mu ngalo. Embeera teyandibadde mbi naye ensonga y'amazzi n'ensiri kubanga ffe muzeeru yamala okulangirira bw'ati ne tutambulirawo n'engugu zaffe. Mu katale embeera ey'okwambala masiki okwewa amabanga okunaaba mu ngalo abamu tebannabissa mu nkola era bagamba okusula bandisuze naye ensiri mpitirivu era be balina okwegulira obutimba okuzitangira singa baagala okukola. Mutoyi era tuweereza sente nusu 10 kyokka olukoze kyokka oluweereza ku mazzi amazzi tutulina amazzi mu binaabiro amazzi mu butanka tetulina mazzi ekidomoolo ogenda okutuuka waliwo bagatunda abatuliraanye ekidomoolo bakusaba 1,500 1,200 sente mu katale kale mpola ntonotono ate oteekeko n'okugula amazzi. Kyebandoganda amanya gange nze tumwine Silivia twagondera amateeka muzeeyi tuli wano tweyiiya tusindikira abaana ekyokulya ne sente tuwali tusula wano. Embeera y'ensiri era tujja kuguma tujja malako nazo kasaba banga batuwadde kye batusuubiza kuba tewali kitasoboka ekiba tekiriwo oba tolina magezi naye bw'okifuna oba osobola kiyiyiza ekyo kikolera. Waliwo abamu ku bakyala abasuubuza batutegeezezza nti bo bwe bawulira ng'omukulembeze abagamba batandika okusula mu butale ne bakikolerawo ne batulaga ne bwe bagwa ekiro. Ne tutuuka mu katale enfarasi ndowooza ogiraba kino tukwata bino ebisubi ne tukola omufarasi ne weebaka asula wano asuza kati ate kizibwala okuva eyo ekiro olw'ababbi abali mu kkubo n'obudde batugamba fuluma ebweru okutambula okujja mu katale kiba kizibu era mba nenasitula ngugu yange ngirete ngikube mu katale bwenna amaliriza ate njeetika enjizeeyo ewaka. Zibu Ronald ssentebe w'akatale kano agamba nti okulwanyisa COVID bataddewo etteeka asangibwa nga tayambadde masiki bamutanza emitwalo 4. Embeera nga bw'ogiwulira pulezidenti nga 18 yatwagire tuddeyo ate ku bye 18 omwaka oguwedde tubiddeko kati nga tulina okuba ne kolono distance tulina okuba n'amazzi tulina okuba nga abasuubuzi basula mu katale ate era nga byonna nga wabiwulira mu mwaka guli nga 18 ogwokusatu ate era ne 18 ogw'omukaaga 2021 era twabizzeemu era kati bye tuliko. Zibu era nnyonnyodde ng'abakulembeze bwe basazeewo nti okuva ku Mande lwe batandika mu butongolo nti okusula mu katale kano n'abaako n'okusaba kwakoze. Tuli mu nteekateeka abasuubuzi okubategekera bagenda okusula kubanga wali ebweru twasula buli omu yasula ku mudaala gwe ate wano tulina emirala mitono tulina okutegeka abasajja bagenda kusulawa abakazi bagenda kusulawa tuleme bagatta ate kukola enkola eteri ya kintu kikulu mukyo. Mande lwe lunaku lwe twawaddeyo nti buli muntu ajja kubanga omusuubuzi ava ewala asula wano kati era kyekyaŋŋambisiza nti katumemu tulabe nga tumaze okwogerako n'abawoota tulabe batuteeka ku layini eno ey'ekyengulu eno batuteeka ku layini eno ey'ekyengulu tusobole okubanga amazzi tuba nago kubanga omuntu yasuze wano tayinza kutanaaba. Abasuubuzi bagamba obuseere amazzi bwe galiko bubalemesezza ekyokunaaba mu ngalo kuba bo bye bakola byetaaga nnyo obuyonjo. Gavumenti n'ekitongole kya woota twalisabye ne tukendeereza ku bisale by'amazzi ate si mu katale wokka n'ewaka eyo gye tuwangaalira bwavu bungi COVID nga tumubaddemu omwaka guli mulambo oguyise emabega akati ndowooza olaba omudaala guno n'Museveni ne gavumenti enabo bakimanyi abantu b'owansi tuli baavu wakati amazzi go tugeetaaga mu bungi gaba geetaaga okubeera mu bungi kati tusaba gavumenti ekendeze ku bisale by'amazzi byo byetaaga okukendeerera ddala si wano mukati wano mukata tuyinza okugafuna ku bwereere
nga gabeerawo naye eyo bitundu ebirala gye tuwangalira twetaaga sasula masula. Waliwo abagamba nti wadde ng'ekirwadde kinyenyetedde kyokka nti gavumenti yakoze ensobi okuggalawo. Mami Museveni tusibaawo kituufu yadde obulwadde tumanyi nti gyebuli era tubadde tugezaako okwekuuma, tubadde tugezaako okweteekako masiki nga bwe yateekawo nti disitulikiti teri kusala gundi kudda mu disitulikiti ndala, tubadde tukikumiza naye tebaligaddewo nga tebakoze etegeka abantu banaalyanki. Tuba tetusobola kugenda waka nga tubera kati bwe mba mbeera tugeze ng'ennankulabi sisobola tambula kigere negenda wa ku kigere ngende ennankulabi olw'ensonga kirireeti ate n'essaawa zenkoleramu bazennyunyuka ziba zirireeti so nga kyembala nti bwe naatuukira ennankulabi tujja kuba buli kireeta ate weekange nga bankwatidde mu kkubo. Ne pulezidenti oyo gw'olaba kyakola kyamaanyi kuba abantu tulina emputtu adde eno nava eno ng'eno bazigyeko nadde eno musajja wattu n'atawaana n'agenda okwebaka ng'akooye era tumwebazaamu ak'ensuso ayongere okukola paka letunavuuka obusiku buno era mukwasiza Katonda yabamukuuma. Abasuubuzi bano be baali bakolera ku mabbali g'ekkubo ne basengulwa era kati likolebwa nga bagaziya oluguudo lwa Hoima okumalawo akalippagano n'okugaziya enkulungo ezisinga. Byachambadde Lawrence, Sorot TV.